era ndi musanyufu nnyo okuba nti olwaleero Ssebo nayo mwana omulenzi. So nti ne famire yange yeyongeddeko omuntu omulala. It is a vital channel B in the no nyongera okujjukiza nti amawulire gonna gaba gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba real estate wano mu Uganda. Olunaku olwaleero tuli basanyufu nti president wamwe gwe mwagala ennyo wano ku da final channel, president wa buli muntu eyali afunye katabo n'ayogera bajjajjaabe basatu, ndi musanyufu okuwa amawulire nti nno kyaddaaki mubadde mugamba Calvin Calvin sawo musajja akozesezza obudde wa ssennyiga omukambi neyeekoleramu ddala omulimu, era olunaku olwaleero mbadde awo nga obufaananyi mbufunako nze buno obufaananyi nina obuweereza ku bantu baakiikirira ye story eno nga twogerako n'omukulu Calvin Kayanja ng'akunnyonnyola ku mbeera mukyala we gy'ayiseemu okubeera nga muwezadde eri omwana omulenzi. Ndowooza mutereka awo okonguzi mwenamwena abamunyumirwa ku da final channel, muteekewo awo okonguzi muwandiikewo, saagalawo muntu apinga muwaane buwanyi mugambe nti so president tukakasiza nti nomukuba ekyuma olinamu masters. It is a final channel kankuwe omukulu Kayanja president Calvin. Yes, katubuulire tufunye bifaananyi nga ofunye zadde. Yeah. Tunyonyole. Zibadde nga sawa mwenda. Neda kikaabiri musatu. Katonda n'atugonnomolako omukisa n'atwongerako omuntu omulala ku famire yaffe. Era ndi musanyufu nnyo okuba nti olwaleero Ssebo nayo mwana omulenzi. So nti ne famire yange yeyongeddeko omuntu omulala. Ekyokubiri. Ssebo. Njagala nnyo n'okwebaza mukyala wange kubanga si kintu kyangu okuzaala omwana. Bw'oba tofunangako mukisa n'obeerawo ng'omukazi azaala omwana, njagala nnyo bw'oba ofunisiza omuwala olubuto gendako mu ddwaliro olabe gy'azaalira, olabe by'ayitamu. Toliddamu ku disrespecting abakazi ne maama wo yennyini, kubanga ojja kujjukira nti waliwo obulumi bwe yakuyisaamu, bwe wamuyisaamu, bw'otasaana kuimagininga. Okiwulira bulungi. So olwaleero ndabidde ddala nti abakyala bayita mu by'amaanyi, bayita mu bintu bingi, bayita mu bulumi bungi okutuleeta ku nsi. So kyandibadde kya muwendo nnyo n'ojjukira nnyo oba n'otuukako gye bazaalira n'olaba abantu bano bye bayitamu okuleeta omuntu ku nsi, ojja kutandika okurespectinga abakyala oba abaana nabo bennyini abo abakuzaalidde. Okiwulira. So nebaze nnyo mukyala wange president. Yes, sir. Nga tonneebaza mukyala, ky'ogamba oyingiridde ddala eri mu theatre n'obeera ng'omusawo. Ate mu lubuto nze yalumuwa lwaki basiyingira buli wamu. Okitegeera. Olina okuba nti obeerawo okukumya mukyala wo okulaba nti azaala, toddukanga buvunaanyizibwabwe. Lwaki wali obeerawo mu kuleeta olubuto mu kamalirizo nga toliwo? Tekikuyamba buyambi nti obeerawo naye naawe kikuwa ekyokuyiga otandika okurespectinga omuntu kuba omanyi kyayitamu. Bwaki yayitamu okukuleetera omwana. Ndaba nnyo abantu abaagala ennyo abaana okusinga n'abakazi ne mbajjukiza ndi mujjukire nnyo bulumi abaana bwe bayisamu bamaama baabwe okujja ku nsi. So sisuubira nti omuntu asobola okuyitamu eyo experience yonna n'atandika disrespecting abakyala. Kati president. Yes, sir. Abasajja tebabala nzaalo. Naye ffe nga oli pulezidenti oba tokyali private tubuulire namba ki? Wala abaana nina naabo bestazaala biologically naye nga nayo muwala wange omulaba kawala kange akato, so kati we ajja kuba biological sani wange be baana babiri. Naye nga ninayo n'abalala olwo nkugambye ne bali bestazaala nabo gye bali. Abatali ba muntu ombwe. Okiwulira bulungi. Ekitegeeza ab'omuntu ombwe babiri. Ab'omuntu ombwe babiri. Yes. Mukyala osooka omwebaze kubanga okubeera mukyala wa pulezidenti eyeekwasa ku buli nsonga si kintu kyangu. Weno nkugambe simanyi bwe nnyinza kumwebaza. Era simanyi kye nja kukola naye nja kukiteekateeka kubanga nkirealize nze nti bamaama bayita mu bingi nnyo. Okuba ntuli balamu gwe okutubeeza okutuzaala gwe tomanyi essaawa oba essaawa essatu oba ennaku ennyo ezisembayo omuntu ng'anaatera okuzaala omwana by'ayitamu. Obulumi obwo mbulabyeko ne mbufiiringa.
kati nza alabi ubu labe ne mpuliranga chinye gamuringa chino manganza abuitamu ne kati abada abuitidamu dala wana sima hivyo nsobola keda na nebaza mchala wange konsongeyo ne chensabanti katonda amudize uku wanga aleso mkisambula mubu wange kakala ama aliwano na ya gamba chichichichi nga yoto mtu mide kolu diwa mgamba aline kongo jo echilabo choku o mchala yenzirusi Kakala mugambe muganda ange mwagala nyo Kakala mujangu yo kene president President kakala mu uno Kugira nkongo jo storage Kakala musebo nkulinza wandese kukole tulo mwana wange sente Anti tugambe ku Friday tujja fena the final channel Uganda byogere Chinene boka TV yo tugenda ku Friday mu dwaliro Atugenda waka mugenda waka mujja kujja munzange modwali mchalange tajja kubaye waka agenda holiday amangwa mtwala mubazadde omunguli ndedagali obwoka between experience muganda wa bwana sema tetwa musobya ali ya musobya atali ya musobya tumende megendereza kumusobya encha sibukero je wanu ku doctor's hospital ali mchala wa encha tukera kujja ku doctor's clinic eseguku doctor's hospital njja kuwa naye baba isende otadde wagumu badde omusajja ngo yimiride wetegekide dale banga Awala tuba tuwala yeye mduwali ya government ya chiruduwa Ya basala Chikili ziganyana yono yenga basali na yon basamu echitiwa Na yengu waga meneda Omae mbeno kade kumachana yegea na yungu mchima tukulimu ni ngamba Omae gu nomae kago kagafu nye mikuano janga basadde Nye yenga basadde bulu njinega chidia kugua Kale Na ye katika Na ye te mubade mchisote mubade mchilero Azadde bulu nji Katonda tusobozeseza bulungi era nazala bulungi. Kati ekinduguda kiri bwekiti. Nga wali president baffe w'abantu abo. N'omuntu wamujja mu bantu baffe bano oba wafunayo omulala. Namuso akola atya? Anonya nkuyeke. Anonya senene. Waji tata. Nyumya. Kati sema nga wali awo. Abaana abaagala Katonda wabadde mwene ensonga embaga n'etuuka. Ate badde ogera nnyo emikolo gy'abantu. Era byonna tujja kubirowooza. Bwetuba tuzze ekyokulaba ku mwana tuteese ku ekyo budget eyite tunasonda oba nedda. Tuteese ku ekyo kyo nakyo kive mu ddiiro. Kugambye kakalaamu bw'oli magendako mu theater n'olaba omukyala kyayitamu okuzaala omwana. Oyinza n'obutaddamu kunonooza birala. I know. N'obeera mukaka mbuli nsonga. Nkitufu abakyala bayita mubi okuzaala omwana bwoba wali olabye ku mukazi ku ssaawa ezisembayo. I know. Kitufu kyennyini abakazi basaana respect. Naye mukakulike munywanyi. Webale kusaba. Enkyaka tukutuukeko n'ebyenda. Byonna byonna. N'eddagala ly'ewooka. Eddagala erisobya libeera litya kozi. Twagala okuteekateeka mu buli mbeera. Atugambe ekikajjo ne bakiteeka mu eddagala President wama katukusaleko enkya beera bulungi. Kakalaamu ajja kuyingirawo n'enkongo jjo ye. Asijja suka wano olunaku olwaleero. Nyongera bwongezi kujjukiza nti Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba real estate wano mu ggwanga Uganda bekwateko gwayagala ettaka poloti 5 ku 10 zonna bwe ziri standard size 5 ku 10 abalina farmland abasobola okuyambako okuzimba ennyumba okubira design z'amayumba n'okuprocessingira ku kyapa sengo boli n'ettaka nga terina kyapa Home Connect Properties Uganda Limited bakuyambako mu ngeri eyo baleese QR code Chwara kode eno wojiteka ko esimu yo akabokisa kukula bakaitamu obuntu obulingavu bu atyo waze burayobo tyo. Wotunza ke esimu yo ewe soro kuwa details izo na eza Home Connect Properties Uganda Limited. Eno yongelo kujukiza anti namba ze simu zibera kwa wawansi kuflaya ya fea Home Connect Properties Uganda Limited. Basa angiwa Kampala Road Mabiriz level 7. Wamune nansa na kumastowa Opportunity Bank Building level 2 wojoku basa anga. Sija suka wano unako uralero katudemu tukwatagane ncha. It is the final channel. Be in the know. We out.